tebane tukolo lugudo obukulu oyo wajja atatulopye mukama katonda wa katonda okaja atanatuka naye ayiza okuba wagenda ku musaalo alabika obane mulubali yatulopa kubengeri gye balina mwengundi yabwe baba yagenda ku musaalo alabika naye yatulopa ne katonda nansala we bitufu kubanga ekigambo olugudo olabye ne yelisti yengudo egenda okukolwa neza akolwa enkadde naye okutuuka wano nti banange tulange omusajja alina ettima yekizibu kyetayagala kula kampani ki waliwo ekikyuka kuba NRM accountability omuntu okugibasaba mulitatima accountability nga gwoli mu kintu kati nyinza okugyewuwa wakane tandika okugamba nti kati nze nkusabe nze nsabe gwa accountability wange ewuwo does it make sense wacha abaana bo tebaalidde emmere anti yalaba nti mumukwata buli kimusalawo etteeka si munamateeka kati ntegedde olwayo tamanyi mateeka etteeka lirikkiriya limuwolambika emirimu gyesatu era mu mirimu gyegisooka ogusookera ddala nti alijja kujyanga n'enteekateeka eyineekulaakulanya ekibuga emyaka 15 nga ye road mayor nze sirabangako ku nteekateeka evudde wa road mayor nti bana ekino kyenina era neewunyiza nnyo eggulu nagambya yimukama nenga nzijjukira nti mwezi gwa maama Maria era nagisomya ekiro nga neebaza maama konze olaba mwami lukwaga afunyemu kukagamba kagagamba kampite ku bantu tulabe enteekateeka mu nnaku zino 10 etugenda okutambuza ekibuga nze sikimulirangako ebibye byakulwanagana kudda kusikinga sympathy kubeera activism simanyi bino ebyaki ebyakatonga kukutula bino bibiina ebibye tumulirangako nti baneeta ti tugenda kutuula twogere ku nguudo so naye ogamba nti avunaanibwa kyenkanyi yasinga infact senga yali mu nsi zirimu nsa ennyo mwami lukwago lwe yali alina okulizayininga n'agenda bize bitya atandisa okulwanagana ne kanso ye ng'emusaba akagambo kamu mpa lipoota nange kabineti ensaba lipoota era kumpi buli wiiki tulina okuteesa ku kiteezi nenteekateeka eddako eyakasasiro nze oba kabineti ensaba lipoota guwakitowayo lipoota kubanga akimanyi ensonga yeyokusatu nti yalina okulipootinga ewa kanso newa minisita sirabangako lipoota ya mwami lukwago baminisita mukkirizibwa okutula mu meetingi za KCCA ate nze agazaayo ki ate kati nyinza okutula gye nsupervisinga okugyako lwembanjagadde nti kaŋŋendeyo bateesa ku ebiteeso bae babireeta nogamba kino kitufu kino ate bweoyitibwa nga bakuwandikidde wafunye omukisa noyitibwa sibulabangako niba tunotifayinga batula ni tebabayita kuja kubeera waliwo ogamba ti naye ate ekirala bwemba nzize omanyo issue bwemba tugenze nze kati ekyenvu kyange nasinga njikulowooza nnyo ku bintu bibiri akati banampitange naba twaya puloguraamu eno nga ndowooza nnyo ku nguudo ndowooza nnyo kasasiro ndowooza nnyo ku byala kati nze bwompita nzije ntandika okulwanagana naawe simanyi bikibo bali awo abamu balinamu elementi principal yakulabye mbu ng'olabisa minisita kati bibabiramu kati gwotya gamba nti wena agendeyo nibagamukundabisa entensonizi zaabwe ezimu polisipa alina okulaga nti kwebo ekintu kyaba kizimbira labisa kampala ye capital city uganda yatu uganda obaoliawo amawanga agasinga obungi gatunulira capital city nga endabirwamu ennyo okusobola okulaba nti eggwanga eryo balirabamu ensa capital city webanga erina ebinya kasasiro atomera abantu bali mu mbeera mbi obaoliawo kiraga nti teritambula bulungi tugenda kuwumulamu bwe tudda twaga twebuuze gwenga minisita wa kampala n'emirirwano pulani yammwe nnene eya kampala eriki okutuweesa ekitiibwa nga eggwanga lyattu uganda tukomawo tova ku terefayina eyaffe